Yes Faadi TV ugimbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyige n'ekkade ebagita Faadi TV UG mwabali Saudi mu ggwanga lya America mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okuba nga munfollowinga. Rema Namakula ayongedde okuba nga alaga abamawulire nti ye Eddy Kenzo ne Nyamutoolo tabalinaako buzibu era Nyamutoolo tamulinaako buzibu kubanga eri abadde batandise okuba nga basalaasala omugambo ku social media nga bagamba nti Rema awulira obuggya eri Eddy Kenzo nti era awalana Nyamutoolo olw'ensonga nti Nyamutoolo yeddiza Eddy Kenzo. Eri abasinga balowooza nti Rema Namakula akyalina focus eri Edirisa Musuuza naye ng'ate si bwe kiri. Rema Namakula naku babadde ku kisaawe wali ekisaawe kya Amu ejjukira bagenda kuba bakiggulawo essaawa yonna. Rema abaddewo ne mukwano gwe amanyikiddwa nga Evelyn Namulondo. Ebifaananyi ngenda kuba mbikutuusaako byonna byonna ebifaananyi ejjukira ekifaananyi bagenda ekisaawe bagendako bakiggulawo ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa June. Omwezi ogwa June era ng'abayimbi bangi nnyo abagenda okubeerawo awo ku kisaawe kya Amu era nga Rema Namakula y'omu ku abo era bannamawulire basinzidde awo ne bagezaako okuba nga bakola ki bamusoyaasoya baagala okumuggyamu information eri bannamawulire abasinga balowooza nti ssebo Rema awulira obuggya eri Nyamutoolo kw'ossa ne Edirisa Musuuza eri abasinga bakirowooza bwe batyo ne Rema yagamba nti bannange abalowooza bwe mutyo mufa ki? Rema Namakula ajjukira akisinziirako n'akiremerako n'agamba nti Eddy Kenzo akyamuwa ekitiibwa nga taata w'ani nga taata w'omwana we oba nga taata w'abaana be kankyogere bwe ntyo amuwa ekitiibwa amuwa ekitiibwa ekitiibwa akimuwa akimuwa nga taata w'omwana we newankubadde abasinga eri abasinga balowooza bagamba Rema Namakula simanyanga Edirisa Musuuza takyamuwa wadde katiibwa wadde n'akamu ye agamba nti Eddy Kenzo tamulinaako buzibu tamulinaako buzibu omanyiri ebisesinga abagezaako okuba nga batundatundawo ebintu bino abaagala okuba nga batundatundawo olutalo wakati wa Rema Namakula kw'ossa ne Eddy Kenzo n'ate Rema ye yakola ki yabigaana kubanga era olaba bannamawulire nga bamusemberera bagezaako okuba nga bamubuuza ebibuuzo ebinaamuleetera okuba nga ayogera ebiki ebitajjansa mu kamera yes eri bannamawulire abasinga bwe batyo nga bo baagala ntalo ntalo anti omanyi bagamba nti ebyononese bagamba mbu ebyononese bye bitunda kati Rema bagambe bannange bannamawulire nkimanyi mwagala nnyo ebyononese era mugamba nti ebyononese bye bitunda naye ensi sibalinaako buzibu era mbaagaliza bisinga jjukira omwezi oguwedde Rema Namakula baavaayo nga Nyamutoolo amugamba nti yali agadde Rema Namakula okukola ki okuyimba ku mbaga yaabwe ne Eddy Kenzo Nyamutoolo ng'ayagala Rema era ku bayimbi Nyamutoolo b'ayagala bayimbe ku mukolo gwabwe Rema Namakula y'omu ku abo Rema Namakula y'omu ku abo Nyamutoolo be yakola ki be yagamba bateekebwe ku ki ku lisiti yes Nyamutoolo naye alaga nti Rema Namakula tamulinaako buzibu just abali ebbali eno emabbali baagala kuba nga bakola ki bateekawo ekibeera baagala kuba nga bateeka bateekawo embeera naye nga Rema yalaga abo sibalinaako buzibu era Rema Namakula asinzidde wano ku kisaawe kya Amu n'agamba nti Eddy Kenzo ne Nyamutoolo abaagaliza bisinga era abaagaliza bisinga era abaagaliza okuba nga bakola omukolo omulungi abaagaliza mirembe mu laavu yaabwe. Rema bwatyo bwakola ki bwatyo bwakakasizza wali ku kisaawe kya Amu ndowooza omulengera eriyo abayaaye abeesibye kabina ka Rema abaana beesibye kabina ka Rema abasinga bagamba nti Rema obwedda abikula bikula t-shirt basobole okuba nga balaba ku ki ku kabina ke ng'agezaako kuba nga akalaga ndowooza olengera awo ndowooza omulengera awo ng'akakutteko bannange abayaaye balingiriza abayaaye balingiza naye ebyakabina tayagala kubyogerako yabagamba nti bannange bwe mba nakagula nammwe mugende mukagule ekirungi bagula bugule Rema ye bannamawulire kasita bamugamba bamubuuza ku byakabina bagamba nakagula buguzi naawe genda ogule oba gulira mukyalawo naye akole ki naye akamba endowooza balengera ne mukwano gwe amanyikiddwa nga Evelyn Namulondo babadde ku kisaawe babadde ku kisaawe ekya Amu naye nga Rema Wano w'asinzidde n'alaga nti talina buzibu bwonna bwonna ku Nyamutoro ne Eddy Kenzo ng'abasinga bwe babigejjesa ng'abasinga bwe babigezza yalaga nti tabalinaako buzibu era abaagaliza bisinga. Stay on YouTube platform ate sire ng'ogifollowinga updates zo mba nazo each and every single day. Amawulire go mba naga gaba gatambulatambula okwetola eggwanga lyattu Uganda. Gwe ekikakatako kiri kimu kyokka kyokka kunfollowinga osubscribinga onyige ne kade. Mbagambe Rema awo yabadde ku kisaawe kya Am abaddewo na lwaleero misana mu ttuntu ebifaananyi byebyo abadde ku kisaawe kya Ham jjukira waliwo okoma gyoyinza okuyita grand opening kubanga kuggulawo kisaawe banga grand opening ndowooza bakozesa grand opening bagamba nti bagikozesa nnyo ku bifo bisanyukirwako mabaala bwe bityo ebifo ebisanyukirwamu ne ku kisaawe ndowooza ejja kubeera nga grand open kubako lwe bagenda okuba nga bakiggula mu butongole ndowooza kyekyo hmm? Wekiyinza okubeera ndowooza ndowooza tewali njawulo era eyinza okuba nga grand opening eh, Rema Namakula agenze n'ayitaayitayo ku kisaawe manyi ennaku zino abayimbi bangi abakola ki abazze bagendayo eri abasinga bebuuza ne bagamba Rema Amuzi omuleseewa Rema bagamba ne omwami wange mumwagazaaki hmm? Mwagaza ki omwami wange? Bwe ntambula ne mugamba nti nzungazunga naye, bwe mmulekayo ate mumbuuza nti ate omulese wa? Manyi bannamawulire ne lwe bannamakula bannyumira oluusi nga bamukolako interview nga bamusanze awantu ababuuza ebintu naye bamubuuza ebintu bamubuuza ebintu naye n'ababuuza n'abaddamu kwamba buli omu n'asekerera munne. Rema n'asekerera bannamawulire bannamawulire ne bamusekerera. Wakati saazi bamubuuza Dokita Amuza omulese wa? Nabagamba omwami wange wentamba ne mugamba nzunga naye antambulira ku mugongo simanyanga biki ate bwe mulekayo ewaka nti ate nga tuzze naye kati mwagala nkole ki abagamba nti bannange mugezako okwogera emu ne ngamba why kankole oluusi olumu bye baagala ndabe kati ate bwembikola ate nga mugamba nti ate eti kyokka ate nga kyenkoze Kye mwali mukola kye mwali mwagala mu kusooka. Ye Rema Namakula. Ye mukyala Amuza, mukyala Dokita Amuza. Enteekateeka z'embaga eza eya Eddy Kenzo ne Nyamutoro jjukira mbagambe nti Rema yali ku lisiti. Yali ku lisiti. Ebintu by'embaga biri serious. Muyinza okudda mulowooza nti just bya wolokoso bya pwapwapwa. Aha, ensonga z'embaga ziri serious. Era ng'omukolo bali mu nteekateeka era ng'abayimbi aa baafulumya dda lisiti era nga Rema Namakula y'omu ku abo abali ku lisiti. Abayimbi abakyala bonna bonna ab'omu ggwanga Uganda bagenda kuyimba era nga Rema Namakula agenda obakulemberamu. Nyamutoro ye yatoye order. Nyamutoro ssente balina mu famire yaabwe n'okugamba kuleeta abayimbi bonna bonna mu Uganda basobola okukola kye basobola okuba nga babapangisa okujja ku mukolo. Kakati awo Nyamutoro yavaayo n'asaba Rema Namakula, Rema yakkiriza yakkiriza okupafominga uh, ku mbaga ya Edirisa Musuuza ku Sani Nyamutoro kubanga tekiriimu buzibu eri abasinga abaali balowooza nti Rema Namakula agenda kugaana kubanga abasinga balowooza nti Rema Namakula nti akyalinayo e, akyalinayo ekirowoozo ewa Edirisa Musuuza Naye nga kiraga Rema Namakula ekitalaka ekitu alabika yakivaako yakita. Ekisooka alina omusajja naye ssaawa zino. Eri abasinga balowooza nti Rema Namakula yafuna Amuza nga ayagala kulumya Eddy Kenzo nti era kyamulumye okuba nga Eddy Kenzo yafunye Nyamuto naye si bwekiri. Essuubira nti wekiri Rema Namakula yamuvinga on omusajja yafuna ne Eddy Kenzo bonna bamuvinga on. Kyova olaba essaawa zino Rema Namakula tabirinaako buzibu newakuba kumuyita kupafominga kuki ku mukolo ye abiraba nga ebya bulijjo bano abalaba nga mikwano gye era abagaliza bisinga. Ku kisaawe kya Am bannamawulire nga bamukolako interview bageza kuba nga bamusonseka obugambogambo okwagala omwogezesa ebinsimattu ye abalaze nti talina buzibu bwonna ku Eddy Kenzo na Nyamutooro ye abagambye tabalinaako buzibu era ensonga aziraba nga zitrendinga ku social media. Era ne ku mukolo baamuyita ayimbe era agamba nti ku mukolo agenda kuyimba. Babadde bamusibya nti agenda kujja awo ayombe be bamanyi ererere oba beeyagala beeyagale oba bakole omukolo bakole wa si bamufunyeemu. Omanyi bannamawulire bano bagezaako okuba nga bamukolamu e, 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 omukolako interview naye nga bamusonseka obugambo okwagala omanyi bannamawulire bakozesa ensobi. Naddala babakolako interview, bakubuuza ebibuuzo, bayinza okukubuuza ebibuuzo eby'okumuokumu. Bw'oba toli sitede nga tobamanyiira, oyinza okukoleramu ensobi, naye ate Rema yabamanyiira nnyo. Kyova olaba bamubuuza nti Amuza nga tomuleese, nti ate bwe muleeta tumugamba nti lwaki nzunga naye, bwe mulekayo ate nti ate lwaki tulambudde naye. Kugamba aba ne ansa zaabwe eva obatuukira okumubuuza ansa aba nayo, ansa aba nayo. Bamuyita mukyala Dokita Amuza, mukyala Rema Namakula. Subscribe ate onyige ne kale bagita Faad TV UG. Updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetolera eggwanga Uganda. Stay on YouTube platform ate segenda nga gyekomeddeko. Bamuyita mukyala Amuza, maama Kabina ne baaba Kabina bakesibako, bagamba Rema abagambye bannaye mwenna abalemedde kabina kange, nammwe mugule oba mugulire bakyala bammwe. Bannamawulire bwatyo babagambe nga bamukolako interview wali ku kisaawe kya am olunaku olubale. Mwali nnyo kubanga mugyekomerako nokubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kale akabina ke akeeyagalira, agamba oba yakagula n'abo abakagala bagende bagule nabo bafune. Subscribe, mweraba.